Okay, ku Pearl One Extra kwe tuli tukomyewo nate ne Bukenya Media. Amannya nze Medi, tukyaliddeko Bukenya BK Motors. Eh, byonna. Tulina ensonga entonotono zetwagala okwogerako ku ebyo ebibadde bitambula mu ggwanga lyaffe Uganda. Tusookere kwani? Bruno K. Tusookere ku Bruno K ne mukyala we. Bruno K yakubye oluyimba ne mukyala we nazza. Mukwano gwo Jose ye manager. Manager w'omuyimbi. Yawombye, yawombye. Watamulye. Naye Jose ne taga taga. Ndaba pepeya. Tayagadde beeruwo. Ndaba bapepeya. Kasala baku kisambi ekyeru omwana oyo. Agwawo. Awira nga ayeba. Era nange nabatiddemu Jose atera okuŋŋamba jangu tugendeko wano ne ku luno teyaŋŋamba. Teyakunyize. Nalabye sime bali mu video shooting nga beekutte ne ŋŋamba. Jose, Jose musubiddwa nnyo mbadde njagala. Bajja mumwokya. Babeeta abakazi abakulu bookya. Akikubidde ebbanga ssebo singa bamwokya dda. Singa bamwokya dda. Omukyalo ono ne Bruno K ensonga zaabwe zino mu kutunula kwonga ggwe. Bruno K. Buli bye beepankapanga mbu no wavuma omuyimbi akuddamu akuvumira mu nnyimba. Yagudde ku ono omulalu. Yakiguddeko. Ate ono lwe yazzeemu ate lwe lusinze n'okutambula. Kyamugambye mbu simanyi okusituka osooka laba butambi. Butambi bwa buseegu. Tomwa osaakaatidde. Mbu ate simanyi onsaba amazzi mbu ate nkuwa gaaki nga. Tolina maanyi. Naye Bruno yagambye. Agenda mu kkooti. Ati yalutankudde. Yalutankudde kyo kituufu. Omukyalo ono mu kusooka yayogera n'ayogera ntugamba kino ekikazi nakyo ekitategeera. Ate Bruno K n'akuba oluyimba. Yakuba oluyimba Bruno K n'asuula. Awo yayokyeza. Era buli omu yagamba awo Bruno K ayokezza. Yali talina. Kati ate ekiyambye Bruno mukazi ono kuddamu ate naye n'akuba oluyimba. Ate ate kimuyambye kubanga byamuvumye ate byo bikambwe nnyo okusinga byamuvumye. Obitegedde? Naye omukazi ebibi bisingana okusula n'owa MP wakiri osula n'owa dot. Naye baaba waliwo omukwano gwange agamba mbu ye omukubira doti si kyekikulu. Omukka tegumuluma wabula we guyise wafumiitiriza we guyisaga guwaganya mu biki. Wakategedde bulungi. Kati ennyimba zonna zonna ennyimba zeekoona. Naye ate olwa Bruno ate tosobola kwenkana ate lwoli. Kubanga ebigambo ebiri mu lwoli bikambwe nnyo. Ate ng'ono si muyimbi. Nange kye okubuuliza ddala. Si muyimbi ye azze papa siri lwakino nti kantuule mu luyimba ndi walina omukazi wano mukambwe mukko. Mukambwe mukko. Bana tutamya abakazi abakulu. Mukambwe mukko. Ate omukazi naye nagezo kizuula sebo nga si mukulu. Si mukulu. Myaka 34. Bruno K wa 32 oyo omwagala. Kyekano osobola okwagala omukazi nga bakusinga emyaka ng'ebiri. Naye giba etaano omwagala. Ate nga naddala ng'akuwayo kasente lwaki oba tomwagala. Aba aleetayokko. Mukazi aleeta yamulabiriranga okuva ku z'okulya n'asibisa n'enviiri. Abakazi batusaba za nviiri. Ye ate Bruno gwe baweerezanga ez'enviiri. Ne bamuweeza amafuta ng'ate amafuta agagulira mu paso. Paso eri sisi 1000 tenywa. Luweera 1000. 9 plus plus roughly round about ogola round round figure ya 1000. 10 luba luweera. Paso sisi 1000. Okuva kuno paka mukono esobola okunywawo omutwalo. Paso. Ekitegeeza omutwalo gumu n'ekitundu gumala Bruno K okuva ewaka ewuwe paka wa mukazi ogenda omukyalira n'okukomawo. Ate nga yali asaba 2 n'agasooka oteekemu 10 10 onaalimpeereza. W'olabira nti nno abantu beedigredinga. Ekitagala kyabadde gamba nti sisi 1000 ogenda mukono meka gumu kitundu. Naye omukazi n'omuggyako amafuta ga 20,000 yakusibisa n'enviiri olinga mukazi akuweeza okulya ate nga paso omukazi amaze n'obyogera mbu paso Naye wemba nnyirira gwe oba olina oteekamu ssebo lwaki oba toteekamu? Nga nze Bruno K. Omusajja ne bw'oba onyirira kyatutondebwa abasajja ffe tulina okuwa abakazi. Kyaviira ddala mu Bayibuli. Bayibuli oba ntuufu oba nfu ne gye tugoberera ffe. Simanyi oba ne mu Kulwani wammwe gye kiri nti omusajja bagamba nti omusota gunaabonaabona nga gwekulula n'okunoonya ekyokulya n'ekyokunywa. Era omusota tegumala galya buli kimu. Gujja kulya enfuufu. Enfuufu. Omusajja olibonabona okulabirira abantu okunoonya ekyokulya. Omukazi n'abeera mu kibonerezo kya myezi 9 ng'ozaala. Kati byonna byalagibwa kuva mu ki? Omukazi talina kuzaala Ate nga ate ye yerabirira omwana. Kyolaba naninya nnyo Champion Gudo, taata wa Champion Gudo ng'akyali mu bazadde be, yalemera mu bazadde be. Kasanyuse nosanyuka, kasanyuse nosanyuka nga kivulikoze eki kisaze kasanyuka, alemesa mutabani we. Tayagala byafaayo bibeeremu nti no mutabani we yavuddeko ennyumba ya maama we, ate nga ye talina ssuubi ligikola ki n'okumumanya tumumanyiza lwa mwana we. Kati omuntu owekolako disservice, bannamawulire ne bajja ne bakutunuzamu kamera, naye ng'obusiru obukujjudde, buli muntu akenika bukeneki. Nakukozeko interview, agamba bannange lwaki yasanyusa omusajja akasajja kano, anti bali bandibadde successful. Ye byamulema, bali bagenda zimba ennyumba, kuzimbira mukazi w'ennyumba, ate nga mukazi we, jjukira mukazi we yagaana okujja mu maka ge. Kaali kamuyita ajje mu maka ge ewa maama waako, bye baafuna ku maama waako. Kazi n'agaana. Kati kawulira ennaku, tekakyavuumya. Kazi ali eri, ate bagenda muzimbira ennyumba, ate tekasobola kugendayo. Ye abatajja girinnya, naye abakazi bazibuse bamuleeta. Abakazi nabatya. Ayinza okuba nga talina oyo yekka, nga alinayo omulala. Omukazi nalina wategeera nti no yafumbirwa musajja atategeera, aba asobola namuvinga on nafuna omulala. Twamulabyeko maama ku kivvulu. Nalabye kadekesi keyambadde. Yanga fresh gang. Fresh gang. Oba ni yagimuwadde? Wali n'ekirala, walabyeko ku mama wa Gudo ng'aseka? Samulabye. Mukambwe muzibu. Ati nange samulabye waseka, mbadde newunyiza gwe yamulabye. Nga mukambwe. Mukambwe ye. So kati Bruno K obuvunanyizibwa bwabwe babusuulawo. Weewaawo balina ekibiina kyabwe, bwe baagala abakazi abakadde babawa buwi, naye nga kiswaza namukko, kubanga kati oyagala abakazi abakadde, fine, we protecting oleme kuzaala. Abakazi bano balaba ajja n'akulaba nti Medi, nagamba Medi, nze ondaba ninamu kasente, sinze nankuwa nti gwompa, nti kati wenzaala omwana nja mwerabirira, nze nina sente, naye olumala oddufuna. Bruno K babadde tebamwagalako sente zirabirira mwana. Anti bamusibirawo akawero. Bamwagalako kimu, kkiriza nti omwana wo tubeere n'omwana waffe, tutwagala. N'agaana. Omukazi yali tayagala muwasa. Omukazi ali mu maka ge, yali tayagala muwasa, naye yabadde ayagala ekigambo kimu, gwekkiriza. Naye olwategedde nti nali lubuto, oluno n'amugamba lugjeemu. Ayagala kwefunza bulungi. Tasobola mwefunza. Ayagala mwefunza, naye olubuto olwo luliwa lwe tutalaba? Olubuto mweruli. Ayinza oba yabuuse ennaku ze. Naye nga omukazi ye ayinza n'oddujjamu. Omukazi gye nandibadde bandijjemu n'olubuto olwo. Naye kati omwana alikula atya n'awulira nti nno taata yagamba mu nnakulyako, maama n'agamba nti nno maama, ate kati waliwo n'olwa maama nti kubanga gundi Bruno agamba nakulyako, nakuwaako, neweweeraga otya nakumala. Omama ye n'agamba nti aa, twali tolina maanyi, osaba amazzi, amazzi mpegaki, osaakatidde wansi olinga mukongo, simanyi omala kulaba ku butambi bwa buseevu n'olyoka oyimuka. Embeera ng'eyo. Ate bisigale mu archives. Bwekiri. Internet teyerabira. Omwana wakuyira mukkiriza alina obbiraba. Kati gwawo baweredde amagezi aleme bisanga. Omwana oyo bamuggyemu. Naye nga lwomweruli, nze sirulaba. Joze agamba mweruli. Mweruli. Joze njogeri mweruli. Joze buli kimu akimanyi, mweruli. Kuba nange Joze gwe nsibiddeko. Naye kukubamu akafaananyi, omwana n'akula ng'awulira taata we sita yakuba oluyimba ne maama we n'amuddamu, naye ng'ennyimba z'abantu abatategerererako ddala. Bo baaba kwerumba. Beesanga, kubanga nze nabuliddwa ne side gyenzirako, kuba ndaba nga bonna bombi. Mu kusooka Era Bruno singa yali wabaddewo- mutuufu, kubanga omukazi we yatambula ennyo mu social media platforms, ava enadde enadde enadde, buli muntu ng'anenya nti mukazi. Singa Bruno K yasirikamu awo, ate we yandifulumizaayo oluyimba nga telukwatagana ku ebyo. Lwandikoze. Lwandikoze, ne lwandibadde nga lukwatagana ku ebyo, naye ng'alusabise, lwandikoze. Ani yamuwa amagezi gano? Gravity. Gravity. Naye yafulumiza oluyimba nga talusabise, nga mubiri direct, kitegeeza nti ye walyamu. Mukazi abadde akuwa buli kimu, akuwa upkeep, akusibisa enviiri, akuwa ez'okulya n'ezokwana awalala n'azikuwa. N'azikuwa. Kubanga paso amafuta apaso n'oteekamu ebiri gikuzunza ekibuga. Naye Wasaba naye ali. Nze weŋŋambira nti omuwala ono ayinza oba alimba byayogera. Omuntu nga Bruno Ketamwa. Mu buliri tamalaako, asooka kulaba Ate butambi. Omubuliri kyo tamalaako, kubanga Wulira. n'omukazi si asoose kyogera. Sooka owulire. Ne Vanessa yakyogera. Sooka owulira nti abakazi nosanga ne Nnaalongo wali eri ng'alangira Ssaalongo obutamalaako. Yeah, naye ate abakazi balina okukimanya ekintu ekyo, era balangira balalu. Teri mukazi ayinza kuŋŋamba mbu simalaako. Abakazi be baawuukuuka. Katonda yatutonda abasajja nga buli musajja mu sayizi gy'oliko esobola okumatiza omukazi. Walala wali owuliddeyo omukazi nti nno bannange omukazi begasse n'omusajja, bagenze mu buliri okwegatta, ti naye omukazi mufunda, omukazi alemedde omuyingira. Si kyangu. Okitegedde kyegamba? Nako. Nti obufunda bw'omukazi, omusajja yalemedde okuyingira omukazi olwokuba mufunda. Si kyangu. Kati buli mukazi yenna yenna oba buli musajja, Katonda yamuwa sayizi kubanga esobola okumatiza omukazi. Abakazi be baawuukuuka. Kati okwate Bad Black ogambe toyinza omumatiza? Baaba, baaba. Yetunda byonna, Byonna abikoze. birabye. Abasajja ab'enjawulo abalabye, abanene n'abatono, bawukuka, bazadde, ali mu baana bataano, ogenda mumatiza, ogenda kuyiteekayo musekuzo So nze awo oba kikongoli. Wengambira nti ekyo kivumo bakazi bakikozesa nnyo. Bakivuma, naye era bakivumira mu nsobi nti tomalaako. Kuba Buluno waba Aye tamalaako. N'ekirala, Katonda era tatugambangako nti tumaleko. Nze kyova olaba nze mala eddakiika yange 1 ku 2. Nze kasa ntuuka ku ntikko, tolina kyoŋŋamba. Ebisigadde gwe. Gwe olemerera otuuka ku ntikko mu budde obwo bwenkuliko, bwomanyi kyenye kukola ekyamaanyi kuwayo kasente kalungi kawera. Weetereeze, genda. Naye nga ebyentikko byo. Ebyentikko tolina gwogamba kuntuusa ku ntikko, era nowokebera omugongo gwange tegulimu wadde akataaguule. Mulimu olabira omusajja nti atuusa ku ntikko, omubiri gubako enswagiro. Bamusimba zino. Bamusimbako enjalo oluusi ne wano wano bamuluma n'omuluma wano, omukazi akuluma wano. Ani gwe nalaba alina Nakufiirako. enkovu awo? Awo omanya omukazi yakuluma ng'atuuka ku ntikko. Kati nze bisibirinda bitu, era ndowooza situusangako na mukazi yenna ku ntikko butambaawo. Layira. Sirina kyenbyagaza. Nze kasamumala, tombuulire. Nze kyenkola kimukuwa. Dakiika y'emu. Dakiika yange emu ku Gwe kasita bbiri. otuuka woolaga nga kiwe. Gwomanyi lwaki essanyu gwe tolifunira, nze mwendifunidde. Katonda yali musiru okugamba nze mu dakiika emu nyenda otuuka ku ntikko okuyiwa? Oyinza oba olina ebizibu byo. Ah, abasajja bonna abasinga bwe batula kuba mwekunuukiriza, mumiramira agakerenda, mumiramira agalagala. Okulowooza nti osobola omumatiza Bano omuntu. abatambuza amalagala, eddagala, teri atambuza ddagala atatunda ddagala ly'amaanyi ga kisajja, Ekyo. kubanga akimanyi obuzibu bw'abasajja Batulowoozesa nti buzibu, naye nga si buzibu. Si buzibu n'akamu. Era ono kyali wange awo omusajja mukulu. Ndowooza kato si kyowulidde. Olwo omusajja mukwano gwange kato seki. Si buzibu. Naye no smart wire. Anti ngezaako mugaa nti si buzibu obwo. Ate ate ekimukakatako okugula eddagala ly'amaanyi. Kuba aba ku mulimu. Eri bizinesi, asuubirayo akasente. Kapitabuloke yasuulira. Yalowooza bya bulijjo ng'ate ali ku mulimu. Omukazi Sebo. akuwa sente, tomalaako, ate ng'akulabirira, akusibisa enviiri, akuwa upkeep, n'otuuka mu buli kifo kyomusanyusa n'omala eddakiika emu. Okitegedde bulungi? Tosobola kukola bintu ebyo, tosobola kuwangaala. Bali balina omumulangira. Naye omuze guno nga gweyongedde. Twalabye Nashiggulo kye yakoze Bajjo, namugamba mbu Bajjo kisigwa bakyogera. Anti kyolina okumanya ng'abakazi bano nabo balina ababawa amagezi. Ye wakugambako nti no tolabirira mwana, aba akusuubiramu ekintu kimu, kale oba gwe osirike oba omukubira esimu omugambe, naye kyokoze kiki? Tukole bwe tuti, bwe tuti ne bwe tuti. Naye kati balabye ekiyakoze n'akola olulumba sinziggu. Engeri Yatutte gy'alina TikTok AK47, yazze neene ey'amasasi amangi rapid, n'akubawo nnyo. Kajegere. Era nze nalabye mmanyi nti no Bajjo awangudde, kumbe n'oli eri akyafumba. Nalyoka amugamba munno Bajjo yava mu bino ebyokugamba munno akola mu byakunywa, n'amutuulira ddala mu mmere, ate nga emmere gyamugamba yakawunga. Ali mubano bamaganjo grain millers. Kati kyolina okumanya nti Bajja akuumuuka ayinza kyemulina okumanya abasajja mu nsi muno nti essaawa yonna olina omukazi akusibako ogw'obutawooma, ogw'obutamwa n'ogw'okubeera n'ekikuta ng'oli w'amaganjo grain millers. Oba kyoli oba si kyoli, nabo banoonya kye bakukola ki bwe batukwasiza batulumire. Tetuyinza kumanya kituufu Tolina ngeri oba gy'oleeta bujulizi. Tetulina kituufu oba ddala Bruno K tamwa. Tetulina bukakafu obwo, tetulina bukakafu bukakasa nti ddala Bajjo alina ebimere Naye bannange. mu busajja, wabula bakusibako ekintu ekyo. Naye ka tulina kukola ki? Kugezaako kukola abakazi bye baagala, kubanga bajja bituwaayiriza ate byebiriko. Tebakyali kubirimu no tokyamalako, kubanga bakimanyi bulungi abasajja abasinga bona bonna babivaako, banoonya ssente. Nze nungamba nti simalako tekiba kipya nnyo mu bwongo bw'abantu, kubanga stress zatuyitirirako obungi. Onoonya school Onoonya fees, school fees ng'odda onoonya school awo. fees, onoonya renti, bw'ate ndwe ku mukazi. Abatalina kati byakola bebalwa ku bakazi abo batayagala nakukola. Naye omusajja akola nga lwaki ndwa ku mukazi, ngenda kuwa ssente? Obudde tewali. Mbosawulira zimbayiriyo, okitegedde bulungi ekyo? So byebyo nze tulina naffe okwerinda abakazi abo, kubanga Ne si time. bangu. Ali mugenzi yatugamba omukazi akyuka essaawa yo. Essaawa yonna omukazi akusibako. Kuba bono yagambye kasita wampitanga baby, wankabiranga n'okunkabira, ate ogamba simalaako. Biggwawo. Nze omanyi abakampita baby emyaka gyendiko? Naye baaba ako nako kwekaza nga bukenyi. Bampita baby. Kankusembeze wano. Omuntu akuyita baby. Ate abakazi obabuulira ebyo ng'ogenda muwa ssente. Mulimba. Gwe manyi abampita darling, baby, biki, bafaayo ebyo mbu ate oli simiti ate omusajja niwolabika obubi, niwoba nga olabika bubi naye nga tolina ssente, ligenda obuze kato switch. Kati ayina ssente ssebo. Naye azigaba. Azikuŋŋaanyiza. Tazigaba. Mpozi obutazigaba. Tazigaba, tazigaba, gwe bawa. Gyozagaba. Gwe bawa. Jose talina bafuna mukisa, kazi afuna bakulu ate baavu. Mwana oyo mukisa oba mwana oyo talina mukisa. Naye abakazi bano, Nakigulo ali mu bizigo. Ah, nono omukazi ali mu bizigo. Bagezaako kulanga bizinesi zaabwe. Ah, Sikitegeera. Biririyo. Byaddala. Byaddala, babalumbi bulumbi ennyumba zeezo. Kati ogalagamba mu Bajjo teyazala mu Nakigulo? Bajjo yale Yamuzaala. nina gye nali nkolera, Bajjo n'atuleetera bizinensi ya Nashigulo. Nange yagimpaako era nagiranga. Nze nali manyi kasitoma. Era kasoma era osobola omulya ali ku Bajjo. Bajjo yali wamulabako ng'alanga yatuleetera bizinesi. Yaleetanga bizinensi. Tulakyoba. Ah, tulina BK Motors, nga bano batunzi ba mmotoka, ebimotoka ekika kyonna, mu mpya ne mu nkadde. Enkadde, empya zetwogerako ziri za Japan ndowooza, oba kaveera kano akati. Akafeera bali batono nnyo ababuyina, mulimu Bebe Cool. Badde toyisa mu Bebe Cool. Emmotoka yo nagirabye gye wayogerako luli. Namaze nenjiraba ssebo, amadikka, naye nawedde bagamba bagitutte Kapeeka gye bagikoleddemu gundi ezo, mbu yali ya bulijjo, mbu tebagitwala e Kapeeka ne bagissaamu bullet proof mbu. Nga ni abyogera ebyo? Nze lwe nawulidde mbu ne bagi olwavudde eri negenda mu bullet proof nedda. Emmotoka yava bweru nga tayitamu masasi, erimu effumbiro, erimu swimming pool. Emmotoka ekubuulira omulabe mu maaso kilomita zinga 30, negamba waliwo abalina nababa bali mu byabwe naye nga balina ebisi. Ekubuulira n'okuba bomu eringa ki talina kyegikolako. Erimu ebibugumya firiigi newooma, erimu ebibugumya emmere n'ebinyogoza, buli kimu kirimu eyo emmotoka. Emmotoka ey'ebbeeyi eba ya bbeeyi. Yameka? Simanyi. Okay. Simanyi, naye nga esusa miliyoni 6. Sooka ogabe enamba ya Big. Airtel eri 0709 52 97 28, MTN 0779 21 21 41. Zonna ku WhatsApp kweziri. Tukyali ku Pal One Extra, manya nze Medi, tuli ne Bukenya Media. Mbadde njagala twogereko katono ku show ya Champion Gudo yaggwa, naye njagala kuwulira ku analysis yo. Show eyo yatambula etya? Era gwe mu kulabakwo okiwunzika otya? Show, twebaza abantu bonna abaliyo. Show yali nnungi okusinziira ku mwana nti yagikoze. Abantu tebajja mu bungi nga twali tusuubira, naye nga Olowooza lwaki? Naye nga obutajja bw'abantu, abaana ndo abantu ndowooza bagamba nti ono omwana muto, biki biki, ekitegeera, kubanga si yali teyali ya Alien Skin, yali ya mwana. Yali ya mwana, naye bandize Ate n'ebiseera bye yajjiramu ebyokudda kuza abaana ku masomero. Abamu tetunazza nayo, bakyatudde waka. Ate ogende mu show kyakale nga abaana tebanaba kuddayo ku masomero, neremesebwamu. Naye abamu tusiima abantu abajja, okusinziira nti omwana alina ennyimba bbiri, ya mulundi gw'omwana omuto okukola show mu Uganda, infact na mu nsi yonna. Concert actually. Concert toyinza kuddawo n'oseka. Mulimu abasirika amannyo ne baseka nnyo mbuno yose nekola ki? Nesala. Ne bataba abantu N'otunuulira bangi. Naye omuntu. Teyasala kubanga abantu bagula. Bayinza obutatendinga naye nga tiketi zo zatundibwa. Era wembadde nzija nti Alien Skin yalinga yalemesa abantu okujja, singa yali ayagala yayagala n'agaba tiketi zebaagula abantu, abantu abo wandijjudde. Ategedde bulungi, naye yasuubiramu n'agamba ati kati ngule tiketi nzigabe zino zebaguza abantu, ate abantu bayinza okujja abo ate bali abagala ab'oku mulyango ne batafuna chance eyingira, ng'oluusi boziwadde siba abantu babivvulu babiguddemu. Gwe osanga muntu muwino n'omuwa tiketi n'oluusi najja oluusi n'atajja, kyokka muwadde tiketi tazze, ate ne ziggwawo n'ali ku mulyango n'alemererwa kukola ki, okugula. So yeyo ensonga lwaki Alien Skin teyakola ki, teyagaba tiketi ezo abantu ze baagula. Oyinza oziwa Kuba zaali abantu nnyingi. Zaali mpitirivu. Oyinza oziwa abantu, abantu ne bagala okujja ku mulyango nga te tiketi wazigaba, ate nga ne bewazigabira tebajja. Zawe ngambira nti show yakola newankubadde teyatendingibwa Mugambye tiketi abantu bazigula. Yagenda ewa Hamu yagula tiketi, yagenda ewona omusajja omuyindi yonanyini essomero Sony Kampala International University, yagula tiketi. University. Abantu ab'ebweru bagula tiketi. Waliwo owa Kiseke yagula baza miliyoni mmeka. Baagula. So ennyumba temwewuunya nga era ennyumba esituse. Ne Royal Milk baagula. Ii, sawa yakulumya taata wa Gudo, temwewuunya nga ennyumba bateeka miliyoni 10 namba. Bani? Royal Milk. Miliyoni 10 mu tiketi. Tables. Yes, nawadde sente waliwo ezimu ez'oku ba service providers Naye bo teziba balina nnyingi. ozijjako, ziba nyingi. Ziba Obulango. nyingi naye Ebifo, ekifo kisobola okutwala miliyoni ngaana kisoboka. Nezisukka namu. Kisoboka. Kitegedde bulungi. So temwewuunya nga waliwo ennyumba esituse nga ya maama wa Gudo. Ali kati abalala baswale. Saimo yagamba mbu yalaba abasajja abaali baloga babiri emabega wa siteegi awo, omu yali mu saati ya bbulu, mbu nga balina oba baali Ate kati bazze kuloga oba baali balogo ba alien, Ate kati tewali amanyi. Saimo wa omunnamawulire, ate tekinologi yajja nti omuntu niwabeera ewala eri osobola omuzuuminga n'omusembeza kavidiyo akayina yakabalagako. Simanyi. Kati ebiboozi Kamera ye teyatambula nayo. Toddamu kunywa biboozi byo. Wabula nno ate kyogereko, oba munamawulire etambula ne kamera. Toddamu kunywa newoba olina simu. Kuba ng'olina nali simu ngamba nnungi. Era omuntu ali ewala Omusika. omusika Lwaki ne n'omusembeza. tulaba akukuta kukuta newe tuba tetulabye Kakiripu face. Palaso ke yakubiramu Alien Skin kaali ka sekendi 11 ne kaabuna Uganda yonna. Naye olaba Lwaki abalogo abo teyabazuumingamu ne beba sekendi 2? Oba yatya. Ah, yalowooza mbu oba ba Abitex oba ba alien. Atulekemu eyo emboozi, taddamu ginyini. Okay. Lilian Mbabazi bamufulumya mu nyumba oba bamufulumizza, bamubanja obukadde obuyitirivu. Kabadi si kabadi? Simanyi, era kyenva njagala Kaba kabadi simanyi, naye kaba nga si kabadi sira nga muntu musiru nga Lilian Mbabazi, tolina mulimu, tolina musajja alina ssente, ennyumba ey'emiliyoni emu n'ekitundu ogyagaza ati ensobi y'abasereebu. Akyali serebu. Naye naye bwa serebu ndowooza tebukoma. Obwa sereebu kyekintu ekikyasinza okuba ekibi, ekizibu okumaintainingibwa. Kyekibi mu nsi muno ekyali kibaddewo ku wafunamu muntu. Ka celebrity kati nnyo bwe katusobola genda wali nogula kikomando, bagamba era bagundi. Kati Lilian Mbabazi yalina omusajja, yafa. Daddy. Omusajja yagenda okufa nga tebali bonna. Singa omusajja baali bonna bonna tewali genda wa. Oba lady yamuleka mu nyumba eyo. Omanyi abakazi bano bwe mwawukanye asobola okugenda mu nyumba ey'ebbeeyi ssebo, nga gamba nze ennyumba gye nsulamu yaka mu kitundu Nakyo gw'omanyi. Kisoboka bwe obulalu bwe. Eh, omuntu asobola okukikola. Omusajja wabadde kati ate n'akyeko. akulabirira afudde, ate gwe n'otavaayo, vaayo kakkanya kakkanya. Nze kati Tubalaba newuunya omuntu kankubuulireko kino. agamba Bukenya. nti omwana lira kata, newuunya omuntu agamba nti omwana nali musomera mu ssomero lya miliyoni namba nezikyambuza abaana bali waka, bati bali mu lyasatu era basigala bakola. Olaba nga embeera ekakkanya nawe Ekyo kakkanya. kyoyogedde, nze nali nkola ne Isima nga tufuna sente bulungi. Isima bwe bamukuba amasasi n'afa, nensenguka nenva ekira kuba enyumba yali yakabeeyimu, ate ebiseera ebyo nali nzifuna bulungi n'omwana nga wasomera wa bbeeyi wa nasale naye ngaogamba wa university, nensenguka n'omwana nemukyusa essomero. Nokukakkanyamu. Nenzikakkanyamuko nziremu mpange bulungi. Kati omusiru alemerayo naye nokiza mpa owadde ennungi nnyo. Ge mazima. Driver bamuta. Mpulira bamuta, bamuta. Ye talina Bamuta. musango wabwe, ye talina Talina musango nira okuba bamuta, tebana banatuwa lipooti paka kati. Ndowooza bamufunako bye baali baagala, then ne bamuta. Ngamba tetunaba, tetujja beremerako nnyo, tubiveeko munnange. Okay, kati Lilian Mbabazi n'asigala nga Wuyo akaddiye, takyasobola kufuna musajja alina ssente. Takaddiye ssebo, kikyalimu. Akaddiye, ateekawo embeera embi, pressure, abadde ne stress emyaka 4. Nyumba wuuyo baloya be bamukubira owayi tuviire tuviire ayinza osigaza olususu. Eh, kati awo kimukakatako n'okwagala omusajja atali standard ye. Nze sirinze na mwaka kuwera ne ŋŋamba waayi. Ah. Awo kimukakatako n'okwagala omusajja atali standard ye olwokuba olw'ensonga yalina omutaasa omusasulira ku rent. Bwebwe obuzibu weteeka mu standard ezitali zizo. Noyingira kyotasobola. Noyingira kyokakana ng'ofunye tesiri. Kugira ngo ogudde mu lwasa. So kati tuwulira tutya? Lwasa zizo azisasulanga. Ate ne lwasa era naye kati desi bannange. Sajja kusasulira ennyumba n'akwefuga. Olowooza lwaki Nabatanzi yagaana lwasa omwefuga ate nga lyamuwa buli kimu? Lwasa agamba Nabatanzi yali muyaaye. Nga tayagala kwogera nti lwasa muntu alina akantu akatidi bwe katyo gwakubeereko nga takukkiriza kwenda kuwalala wabbali alina okukubeerako takukkiriza ku nti akantu akatidi bwe katyo ate gwe omwagga agambye bawuukuka buwukuutsa abo kati ati kati nze kati engeri gyesitusa abakazi ku ntiiko ate sibalemerako nnyo era bebamanyi oba bagendako newalala bebamanyi naye kati lwasa akulemerako tayiti buli kaseera ayagala abeere naawe waddakiika emu obudde abumala mu kukomba. Abakazi mbu bebagala mbu omukazi nowomukomba otya oba ayagala okola kiri ekiddiriro kino kibanga kiggula luggi nigukomba olekawo era omulaka yenyola nga amazzi gamusiiwa era kakana nga ayise bajjoze baguluneedi yayingiddewo nga dangerous substitute yagambye oyo baguluneedi. Okay, Pearl One Extra kwe tubadde. Tweyanziza nnyo Bukenya okubanga tukikwasaganyiza mu mbeera eyo. Abawagizi b'omwami ono musobola omugobererako peegi ye mpozi eri endala ziri zagenda. Weziri waliwo ezasooka weziri ebbanga ddene weziri ziwumudde bumuzi myaka ebiri nga bazisiba ati awo ziba zagenda kuba ffe tetuziraba. Ziri zikomawo ziri mu kukomawo ziri mu kukomawo wajulira asajulira peegi teyagenda naye nga ogitekako ekintu tekitambula erina shadow ban. Okay. Nenyinda ban nekola ki ban yaweddeko ngenda etere ddala bulungi nga wonagamba nti omuntu abaddemu omusujja tawona mulundi gumu. Waliwo yangambye nti ekiwonya omusujja ku nsi kuno kye yali alabye enjuki oba amasannyalaze amasannyalaze gakkubira oba ne gakkangamu omusujja guba tegwabitegeddeko ebyo. Kale kaakati tubasiibudde mubeere bulungi mweraba. Amiina.